mba nkola kino omuntu mbu mwagala naye nga simwesiga. Then ompe ne difference between okwagala n'okwesiga. Mama nzijja ewuwo naawe ompe ebibyo kubanga gender balance. Kale kakati osoma ekigambo kya Katonda Bakolinsi ekisooka essula 13. Essula 13 yonna ey'essula eriko ennyiri nga 13 era. Essula ya 13 eriko ennyiri 13 esomesa ku kigambo kibayita okwagala. Bw'oba oyina kibayita genuine love, bw'oba oyina kibayita oba agape love, love za bika biyitirivu bwe zityo bwe zimenyebwamenyebwamu. Agape tusooke tuveeyo, tuli nnyo wano, saagala mu nvuga sipiidi. Agape tuveeyo, tuli mwami na mukyala. Tusooke tutambulira awo. Abagape tunaabafunira olunaku lwammwe. Kakati okwagala okutuufu nga Bakolinsi ekisooka bwe tusomesa essula eyokusatu esomesa nti okwagala tekunoonya byakwo. Omuntu ayina okwagala ddala nga mukyala we omwagala tojja kgenda kumwendera ku bbali. Bw'onooba mu respect ku kwagala, bw'onooba oyina okwagala, omwami wo ne bw'anakwasa akawunti zonna tojja mulyamu lukwe kubanga okwagala kuzinga byonna. Kakati lwaki abooluganda bangi bagudde mu ntata? Yajjawo Katonda okumwesiga n'ateekawo omuluweereza. Oba onfuna? Yajja Katonda mu kifo kye. Era eno mu Kristo Yesu gye tuli bangi nnyo balinga bannaddiini eri bolaba bakatuliki bawalina okuba Katonda baateekawo paapa. Ye byonna paapa agambye. Nze nja kuwa ekyokulayira kuba live examples tuzirina. Tuweereza tubeera n'abantu. Nyina owooluganda omwana ow'obuwala yali abeera mu nsi ya Bulaaya emu. Nenge nalina muganda we yakolanga ssente ng'azimuweereza. Amuweererera omwana we kuba sister yali yaleka omwana we wano. Naye ono muganda taatumu nnyabwe y'omu yatuuka n'okuleka omwana ku ssomero n'agenda n'omusajja asikaali emyaka gye yamalayo 7 e Bulaaya eyo. Asikaali nga yagenda naye eyo mu Arua. Naye ng'omwana omuwala ono ng'ajja afuna ebirooto ng'alwana ne muganda olwo Katonda ayogera naye. Kubanga Katonda ayogera naffe okuyita mu birooto. Yobu 33 olw'14 mpaka 16 bwe tuyigiriza nti Katonda ayogera naffe okuyita mu birooto mu kwolesebwa. Weewaawo abantu tebafaayo bati bassaayo birowoozo nga ayogera naye akiddiŋŋana. Katonda nga bw'ali ow'ekisa kubanga ye muzadde asinga abazadde n'atuusa n'okwogeza abantu ab'oku kitundu gye babeera bamuwa amawulire nti munnange nno muganda waakola bw'ati ne bw'ati. Naye yaŋŋamba mu bigambo binaga ng'ayogera ku muganda wange ekigambo ate gwe nnyigira kubanga nali mwesiga. Naye yatuuka okudda wano e Kampala lwajjukira n'ebirooto Omwoyo Mutukuvu byazzaamuwa, lwajjukira ne Katonda enjogera gy'abadde ayogera naye. Bali be yali yanyigira baamuwanga amawulire lwategeera nti baali baki batuufu. Kubanga kiki yagwa mu ntata yatuuka n'okuba nga ow'okusula alina kunoonya bunoonya wa mikwano gye gye yalekedda. Kuba emyaka 7 mingi ogenda okudda bingi ebiba bikyuse. Yatuuka n'okugenda okufuna wasula naye kwe kyava kwesiga nti Katonda ne bw'ayogera gw'olaba ng'oli ye mutuufu tojja bitegeera. Wamwesiga. Kati bwe bukeera ku makya nti omwana w'omuntu nga bwe mubirabye byonna byonna kuba bangi nnyo abalabika ng'abaweereza. Omanya bonna abasinga obungi bonna aboonoonese tebatandika nti bakozi ba Sitaani. Sitaani tasobola kukola muweereza. Sitaani tasobola kukola muweereza. Alippira ekyo Katonda ky'amaze okukola. Kati atunuulira ensigo eri eyagaana okufa mu ggwe
gyatandikirako. Sitaani alina ekintu kiri kimu mu oligino ye, bulimba. Era Yesu akitubula Yokaana 8:4. Kitaawe w'abalimba. Kyekintu kyokka kyalina mu oligino ye, byonna fotokopi byalina. Kaakati abo abantu abo olw'okuba ali omumanyi nti luli muweereza atandikira mu mazima, osigala omwesiga anti wamujja mu kifo kya Katonda yafuuka paapa ayogedde. Ze entalo zino zolaba eziva mu baweereza ne zituuka ne mu bakkiriza. Lwaki oyogera ku pasita waffe oyo tumwesiga, ye ate alowooza nti yalina omwoyo yekka ate yalowooza nti Katonda alina kukolera ye yekka oba alina kulaga ye yekka, talaga balala. Nja kuwa ekyokulabirako. Waliwo omusajja musumba John Mulinde, African Prayer Mountain. Mukama amuwa obubaka obw'amawanga, n'agenda mu Korea, n'agenda bagambe gy'aba agenze mu Korea tiwali balokole. Lwaki atabuwayi? Katonda akulanga bw'ayagala. Kati siraba lwaki kikulwanya ntalo ne bakusigamu obulimba bwa sitaani obwo, n'otuuka okulwanira omuntu bagambye yamwenzeeko nga n'amazima weegali. Tugamba tekisoboka, alina okuba nga oli gye yamuleetedde okukola kino naye yakikoze. Oba yamuleetedde ne yakikoze eki? Tuyiwawo omubiri ne tugamba nedda. Olaba Sister Prossy yakoze ekyo, omusajja oyo yakireese. Okitegeera kwesiga muki mwana wa muntu, era emitima negimaliza nga gimenyese. Omuntu asooka kugamba nti nkwesiga naye nga akwesiga kubanga alina kasinziirako. Naye bw'oyagala okwagala okwannamaddala okw'obwa Katonda okuli genuine, nga Bakolinso bwe tuyigiriza nti ne bw'okola ebifaanana bitya mu nsi eno naye nga tolina kwagala. Kubanga aliwo oli ayinza okuwa ekintu, ntera okulaba mulina gwe mwogera nankulumandwa, mukazi nankulumandwa mbwawa abantu ebintu. Naye okugaba ku kirungi, well and good agaba. Ne bw'aba agaba kiki ekiri munda ku mutima gwe, kuba ekyo Katonda kyatunuulira. Si bino bye twasama bino byolaba emimwa gyange nga gibikkuse gyasama, nti ebyo Katonda byalaba. Alaba mutima, kubanga ate omutima gwo gwawaala nnyo mu maaso ga Katonda. Ebirowoozo biwawaala nnyo. Era bw'otunulamu bw'oti oyinza okwesanga ng'omulokole buli lunaku otta oyenda naye nga tokikoze physically. Kyova olaba nti obulamu bwaffe omulokole tutambulira mu kwenenya buli kaseera, kubanga Yokaana ekisooka essuula 1:8-9 tuyigiriza nti bwe twogera nti tetulina kibi tumufuula mulimba era twekyamya fekka na fekka. Ne bwe twatula ye wa amazima era ow'ekisa okutusaasira era otusonyera ddala obutali butuukirivu, kubanga ekigambo kye n'amazima tebiri mu ffe. Tusobya mu ndowooza. Kati olwali tuyinza okuba twakedde wano tusaatuse ebigambo, tuli wano mu studio yani naye nga kyetukola kirabika nga ekituufu, naye nga nnyini kyo ye abadde takyagala, si wabadde ayagala. Tulabika tukola birungi kuyigiriza abantu be naye nga si kyayagala. Okitegeera mu lufu lwe lw'ebigambo ebingi ngere tuyigiriza temubula kwonoona. Kyola nze ndabyeko abooluganda bangi nnyo ne be naweerezaako nabo. Mukama waffe Yesu bajje mu kyawuzingi kino n'awaanyisa emyoyo gyabwe n'abatwala ku bbalaga obwakabaka bwe. Waliwo ebintu bye masterinzi era bye nategeera. Luli nawulira obuuzi w'oluganda ani Musumba Edward ng'omugamba nti naye ndabye mugenda mu ggulu Katonda alina ebintu byabalaga, ndaba obubaka bwamwe tebukwatagana. Nedda, obubaka bukwatagana ow'oluganda naye gwe tokimanyi. Bukwatagana bonna, ne bonoogenda ku Zambrano we Ecuador, ne bonoogenda ku paaka kyakoli owegindi owe Korea, bukwataganira wa Katonda mutukuvu. Tewali gwagamba ate bonna atuyigiriza ekigambo kimu, kulokoka, kukkiriza Kristo Yesu. Okitegeera? Kaakati mu ngeri efaanana bwetyo nga tutambula, kyetuva twenenya buli kaseera bwe bulamu bwaffe obw'omulokole. Naye mbadde nkugamba nti Mukama waffe kye nategeera, bamubuuza era atambula nabo n'abalaga ebintu bingi. Naye ekigambo kye nga bwe kituyigiriza Yakobo 1:19 tibamwanguwa kuwulira olwengawo okwogera.
era olwengawo okukola kyokusunguwala. Ekyo kyekigambo kye. Osobola omubuuza ebigambo nga 5 n'okusaba kuno kwennyini tusaba n'omusabire wiiki omwezi Mukama mmulisa kino ndaga kino ngambye nkuyite. Yeremiya 3:3 gwo ngamba nkuyite onjolese ebikulu n'ebyamaanyi bye simanyi. N'alwawo okwogera bagambye atakiraba abakiraba atambulira mu kigambo kye. Omubuuza 10 n'addamu ekine nga kikola kizingako ebyo byonna ate ng'olina n'okwongera okweyogera mu maaso. Kale tudde wali obanyi mbadde muntu te sipiidi ne mubuukako eri naye nga bw'okyaddamu ekigambo ekyo ekya obufumbo kyeki waliwo ky'ogambye ekinnyonnyola okwagala. Simanyi oba okyaliyo agisome sooka ogitusomere then tugenderaawo. Leero kampe sisita si Timoseewo olina woogambye nnyonnyola okwagala okugumiikiriza okola ki Bakolinso ekisooka mwoli otuuseewo tugendewo sooka ogisome tukomewo omusumba atunnyonnyole obufumbo kyeki. Ndowooza omusingi tugutemye tugusima. Otuuseewo nti Bakolinso agambye nti Bakolinso ekisooka ku ssula 13 nti nnyonnyole nsome busomi nga bw'ayagala oba nnyonnyole nga kye tubadde tutambula. Osobola okunnyonnyola. Nti Bakolinso eno nga bw'atugambye nti Bakolinso okwagala kugumiikiriza, okwagala tekunoonya byako, okwagala kugamba kugumiikiriziganya. Ate era ne gye twabadde nti okwagala kyeki oba okwesiga kyeki n'atuleetera ekigambo ekyo n'agamba nti okwagala tekunoonya byako, kugumiikiriza kukola ki. So ekigambo kino Bayibuli etugamba nti tuzikirira lwa kubula kumanya. Koseya 4:6 etugamba nti tuzikirira lwa kubula kumanya, kubanga tugaana okumanya. Omwana w'omuntu tayagala kumanya. Omwana w'omuntu bw'afuna katugambe nti akyamuukirira, tukyamuukirira mangu. N'oddira ekigambo ekinene n'oddira ekinene kyo wandituuzizaawo ky'olina okutuuzaawo n'okisa ebbali n'otuuzaawo ekyo. Olw'okukyamuukirira kuno okuli muki mu baana b'abantu, mufe abaana b'abantu. Nti omwana w'omuntu oyinza okwesanga nga tamanyi kwagala kyekiri, n'osanga oli nga ate talina kwagala yadde. Kubanga lwaki waliyo atalina kwagala. Weesanga oli nga yamenyeka omutima nga tamanyi na kumanya nti kwagala nga mukoowu ng'akola bukozi kulumya kukola ki, kubanga yayingizaawo ekiri kye kyamuyingiramu, omubi yamuyingiramu n'awamba ekyo kye yali alina okuba nakyo. Katugeze nti okwagala tekugumiikiriza, okwagala tekunoonya byako, okwagala kugamba yagala omuntu ng'omwagala okwagala okwo, kubanga Katonda affe kwagala. Katonda affe kwagala. Okumanya yatwagala ne yeewaayo n'afumitibwa ku lwange nze. Olw'okuba nti yeewaayo naawe kyasuubira ky'olina okuba nti olina okuba n'okwagala okulungi okwo okugumiikiriza. Okutali kwesiga nti byawukana, era bwe twabadde tuli nti byawukana n'ekibuuzo kye bambuuzizza. Kyova olaba omuntu nga mwagala bwagazi nga simwesiga. Njawula ntya okwagala kukwesiga? Because ndowooza waliwo thin line entono ennyo eyawukana ku kwagala. Because badde mmanyi wenjagala omuntu mbalina oba nga mwesiga, era ntera nnyo biwulira eyo that man loves me but he doesn't trust me, you know. So njagala kusooka kujjawaako nti okwesiga nkola biki? Oba nkibuuze ntya nti love biki ebiraga nti ono mwesiga nnyo bwesizi, mwesiga just trust him. Biki ebiraga nti ono mwagala bwagazi? How can I separate love from trust? Ekigambo ekyo kirungi naye nga kyonna kyekimu, naye wano lwaki tetutegeera bigambo bino kubyawula nti tuzikirira lwakubula kumanya. Bayibuli etugamba nti Baluumi 8:14 nti abakulemberwa Omwoyo Omutukuvu abo be baana ba Katonda, nti Katonda ono
ekigambo kino yakiteekawo oba kiti nga ekitugamba kulokoka kukola ki lwakuba nti ensi ebeerawo nga oluusi tuli mu butamanya ne tubeereyo ne tubulireyo kyovola abitumenya naye bw'oba otegedde amazima kubanga nti amazima gatufuula baddembe n'otegeera omwoyo omutukuvu asobola okukusomesa kigambo kwagala na kigambo kwesiga nti bwe tubeera mu nsi ey'abalamu waliwo atugamba musumba ekigambo ekyo bayibuli etugamba nti ayita ng'empologoma ng'anoonya bw'anaalya Peter yes ekigambo ekyo kitugamba nti sitaani awuluguma ng'empologoma ng'anoonya yeefaananyiriza ng'empologoma ng'anoonya gwanaalya nti kubanga bano abantu abali eno ebweru w'obulokozi sitaani awulugumira ku bo najja n'abayingira n'abasangulamu ekyo ekyanditudde mu bo n'abayingizaawo n'ababuzaabuza vice versa n'abikyusakyusa n'abisulika nti kati omuntu bw'ajja gy'ali omuntu oyo tasobola kwawula kwagala na kwesiga era kyova olaba tubadde tutandise n'okugamba nti okwagala kyeki okwesiga kyeki kubanga aba tamanyi mazima naye bw'otegeera ekigambo kya Katonda nga bwe kiri bayibuli n'etugamba nti abakulembera omwoyo omutukuvu nti be baana ba Katonda nti abaana ba Katonda balina kukwata ki n'otegeera nti mukama oŋŋambye bwe naakulembera omwoyo nja kuba mwana wa Katonda naye nina kukola ki Katonda asobola okulaga nti okwagala olina okwagala munno awatali kakwakkulizo katugeze olina omwami wo bw'ona mwagala awatali kakwakkulizo abantu bagamba nti nze asiina busungu tolina busungu nga tannakunyiiza nga tannabakunyiiza tolina busungu naye amala okukunyiiza ojja tegeera ate nga kyekiba kisula eyo kati olw'okubanga munno tannakunyiiza omwagala naye bw'aba akunyiizizo togenda mwagala awo muvaawo ne wabaawo abantu nga bameka musobola okuvaawo ne wamuba kale nga oluusi temufulumye naye muvaawo kati awo abakulembera omwoyo omutukuvu we bagira bayibuli n'ekugamba nti tolina kumunyiigira munno olina okumusonyiwa olina okukola obulungi gy'ali oba atya kubanga okwagala kwe tekuliiko kakwakkulizo kugumiikiriza mu buli mbeera akunyiiziza akoze ekibi akusobeza akukoze eki kwekwo okwagala kwolina okutambuliramu okumwagala nga ne bw'anaaba agenze wali tajja kukweka kintu togenda mukweka kintu togenda olina kyogenda okukola opalapalanya naye opalapalanya omulimba okwo si kwagala kubanga okwagala kuba bakuteeka kutalina kuba ne baddira okwesiga ne bakuseba kutalina kuba yensonga lwaki tebitegeerekeka naye bayibuli etugamba nti bwe tumanya amazima agatufuula ddembe ogoberera omwoyo omutukuvu n'onoonya by'ayagala otegeera ekigambo kya Katonda n'otegeera ebintu nga bisobola okutambula kale ndowooza ekyo kinnyonnyoddwa bulungi amusumba tuddeyo wali wadde okyatema amusinja okutuula ku kibuuzo kye nataanikiddeko eky'obufumbo kyeki kaakati nga tuzze mu Timoseewo ekisooka essula ya 2 lwadde olunyiri lwa 3 lwe twaddeko nti ekyo kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda si buli kyonna nti kikola ki kikkirizibwa ne waliwo ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi wuliriza bulungi g'omulokozi Savior olwokuna ayagala abantu bonna okulokoka era okutuuka mu kutegeerera ddala amazima omulokozi oba ayagala abantu bonna balokoke Savior ayagala abantu bonna basavingibwe Savior mwe muva ekigambo salvation si weewaawo mwe muva obulokozi si kukatulika si kwangirikana si kusevenika si kukola ki naye kukola ki kulokoka kyekikkirizibwa si buli kyonna mbadde nkugamba nti nali nkyaliko mu nsi eri waliwo otwabeeranga ebyo eby'omu nsobi manyi nga bwe natandise nkugamba nti obulokole tubugwamu nga tukuze ensi ekubye byonna naawe yazalibwa mu famire y'abalokole naawe wamala kukula niweesalira wadde mukadde oyo yakufangako nti naye mwana wange saamu okitegeera kkiriza naye bwewakula n'otandika okwetegereza niweesalirawo kyemmanyi n'olwayo wakyalwera bingi nnyo byokyebuuza oyagala oyingiremu ekyo kyokoze eki kati ye Katonda tawamba buwambi eri mu ddiini okula oli muwambe oba oyagala toyagala oli musiraamu
eriyo oba oyagala toyagala oli Muanglikani kati nze nga bwe nazaalibwa mu Banglikani waliwo ne yatugamba nti lwaki mubabuuza lwaki mubakola ki tubalumba tulinga oli alinga aga tubalumba tetubalumba tumanyi kuba gye twava babagamba lwaki mubalumba nga ate yonna Christianity anti nagambe Setaani nga bwe tugenda okweyongera okulaba ye mulimba taata w'abalimba twogera mazima kati bwe mba nkulaba ng'ogwa mu muliro bwe sikulabula mba watima kubanga nze nnyina okwagala kwa Katonda kinnuma era buli lwe mpulira omuntu gubambikira nti gundi afudde nsooka kubuuza abadde mulokole bw'aba abadde tabadde mulokole manya ebibe biwedde kuba bino byonna byakulimbalimba Setaani ate mulimba nnyo ng'ekisimbiro ddala kuba ekyo Mukama waffe Yesu yakigumiza ne bw'onooba nga gwe Bishop ani gwe Reverend ani gwe Faaza ani mpaka ku Paapa nga gwe ne bw'anaaba Paapa ng'ovudde mu bulamu bw'omubiri buno nga tokkiriza Yesu Kristo kuba mulokozi wa bulamu bwo ne banaakuteeka mu kizungirizi ne bagamba ne ennyonyi ekoma kumpi tumuteeke mu kizungirizi tutuuse wali erindoza Katonda anaawulirira ennyo tewali kyokyusa ne bw'onooba wasoma ebitibwa by'ensi diguli ebigundi ng'ozisingako ne za Mugabe kuba yafa alina 11 ndowooza yayinamu ne za wiiki yasomanga ne za wiiki asomayo ne z'okukola ki nga zikoma kuli eri nga tokkiriza Kristo Yesu akako kakoze eki kaweddemu kyenjogera nkikakasa waliwo ebigambo ebimu byetujja okusoma byetujja okuyiga ng'ebimu tojja bisanga mu kigambo kya Katonda muno naye tulina Omwoyo Omutukuvu atuyigiriza Yokaana essula 16 bw'ova ku nyola 12 Mukama waffe Yesu Kristo atugamba nti ngenda bawa Omwoyo Omutukuvu bw'anajja n'ababuuliranga era n'abayigirizanga byonna waliwo byatuyigiriza era mu Yokaana Yesu n'atugamba nti nkyalina bingi obibabuulira ne sisobola bibabuulira kuba temusobola bigumiikiriza naye omubeezi Omwoyo Omutukuvu bw'anajja anaabayigiriza kati bw'oba oyina Omwoyo Omutukuvu yakuyigiriza ebyo bino byonna bye tugamba abaana ab'obuwala nti lipstick bikikwebyulabyula no sense teri agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda guge mazima teri agenda bulaba omuddugavu yakutonda n'enviiri ze ennyimpi ng'era amanyi nti oyo kawekewo gwakutonze naye asobola okumakinga ensi gyakutondeddemu ne kontinenti gy'olimu yayina ensonga omuzungu n'amuwazirya empanvu nga ze zisobola okubeeramu eyo embeera kubanga ekigambo kye bwe tudde mu lubereberye aga nti bwe yamala okutonda omuntu n'alaba ng'ebintu bye byonna birungi era ye bimusanyusa oba yakutonda wenkananga kinu oba wenkananga ki yo oli kitonde kyekirungi ate olinako oyogedde oba yakutonda wenkananga kinu guma kyagaliremu nze bwe nategeera amazima nze omanyi bw'obeera eri mu nsoba n'okwegombagomba okuli awo kwa Setaani okw'obulimba nagambanga nnyo naye kuzaalibwa mu Bulaayi eri nandibadde wanjawulo naye bwe nategeera amazima kuviira ddala ku kafamire kenzaalibwamu ak'omubiri nkenyumirizaamu nnyo kubanga sanditegedde kya muwendo kino bulokozi gwe tumanyi muwendo gwe tuyina abaana ba Katonda tuyina omuwendo ogutaliiko kigulwa obulokozi tebugulwa mubalaba bano ba Elon Musk bani ba Mark Zuckerberg bagezi mu magezi genso creatingawo ebyo bibakola naye gana amagezi baganoonya tebasobola gategeera kubanga ekigambo kye kituyigiriza nti gakwekebwa okuva ku kutondebwa kw'ensi kutumanyi mugabo Kristo Yesu gwe yatusanyiza mu bwakabaka bwe kati bwe nategeera ekyo ne ngamba nange nandikulidde mu malala gali agebyeri kyova olaba omusanga n'omugamba Yesu Kristo akwagala Jesus n'avuluga kubanga ye obulamu bwe Setaani yamulimba nti kasitoba n'ebyensi kasitoba n'ebyegombebwa biwedde
naye ntunuulira mu Luka essula ey'e16 buva ku lunyolo 19 mulimu abantu aba, mulimu Lazaalo eyali omunaku omuwejjera omunkuseere eyabeeranga ne ku geeti wali ey'omugagga ng'ali ebyo ebikunkumukwa. Yava mu kyawuzingi kino omuntu waakola obulamu wa ddala n'asitulibwa ali muki mu lusuku Edeni ng'asanyusibwa, naggaga yalina ebyokwesima eby'omu nsi byonna ng'ali mu magombe alumizibwa, ate tagenda kuvaayo lubeerera, obulamu bwe bwonna wali bumalira, obulamu bwe bwonna. Kati Mukama waffe Yesu kyava tugamba Matayo 16:26 kirigasa ky'okulya ensi n'ogimalayo naye ng'ofiiriddwa emmeeme eyo. Kirigasa ky'okulya ensi n'ogikola ki naye ng'ofiiriddwa ki emmeeme eyo. Tuli mu kusima musingi gwa kigambo, temwerabira nti bannaye mugoberera bulungi, ffenna tusima musingi foundation. Omanyi omusingi omugumu bagusibira ddala, omusingi gwa kalina tegufaanana na gwa bbangalo, si bwe kiri? Ogwa kalina guba muki guviira ddala wansi. Kati tusima musingi gwa kalina, tetuzimba bbangalo eno kyetutandise. Tuli ku kalina. Togoba muntu yenna anti balekera bagamba abaagala bbangalo tuzimba kalina. Kati ate buli okola ekintu kyonna nga temuli challenge osooka n'olinnyamu ku kyawakati oga nandi bandi ku kifu okitegeera, oddayo n'obuuza omwoyo mutukuvu. Kati abavuma bonna gwe tofaayo ate mwagale buki bwagazi akuvuma kuba bambi tannamanya mazima. Naye batono abavuma, Mukama akyampadde omukisa nti abasinga baba batereezaamu butereeza. Weewaawo kaakati ekintu kino kitegerekeke nti mu byensi si byonna nti bikola ki bikkirizibwa, n'ebyensi bituyigiriza. Twagendanga mu ebyo ebiduula by'ensi, leero n'owula kati tetuli mu Novemba gw'owulira Black November n'ebintu bingi ebiyitamu kubaga amagombe gatandika dda go gali mu mwaka mupya New Year. Amagombe wansi bali mu mwaka mupya. Kati kalenda yaabwe etambula etya? Kalenda yaabwe kyovola nti gweddayo otunule nga bwolaba eyaffe bwe gwaka 3 mu Desemba, era nabo tulisangayo mu mwezi gwa Oktoba nga gwaka 3 era nagwo gwa 3 mu lumu. Kakati era boddayo bw'okigattawo nti November Desemba bo batandise emyezi, era n'ogenda otuuka mu gw'ekumi era gye emyezi 10 n'emeka 12 nga gwe bwoli wano bamaliriza Oktoba bo bamaliriza Oktoba 3 mu lumu. Era meeting etuula mu nsi bakabaka b'amawanga bwe muyita abapulezidenti b'ensi ku buli 10 ebitundu nga 9 bamiitinga Lucifer kuba yabafuga. Kanaawe omanyi pasita nakuleesa ekigambo kya Katonda tetusala bigambo, tubeere ku kigambo nga ewagambye mu ntandikwa, tetuli ba bigambo, tuzze na kigambo. Matayo, ekitabo kya Matayo essula ey'okuna olunyolo 8. Matthew chapter 4 verse 8. Katusomewo verse 8. Matthew 4 verse 8. 4 verse 8. 4 verse 8. Tuli omulamwa gwaffe gwa marriage naye tutema musingi ogwa kalina, si bbangalo, okulaba nga bwe tunaatuuka wali ku kinyusi wennyini otegeera bye twogerako. Tugende. Ate Sitaani n'amutwala ku lusozi oluwanvu ennyo, n'amulaga ensi z'abakabaka bonna abali mu nsi n'ekitiibwa kyazo, n'amugamba nti ebyo byonna n'abikuwa bw'onoonvunnamira okunsinza. Kati omulembe ogwo Yesu wazaalibwa mu mubiri nga ffe abantu bakabaka be baali bafuga. Tayito zikyuse bukyusi, abamu bakyaliyo, abalala bafugibwa ba prime minister, okitegeera. Osobola oteekawo owuwo oba pulezidenti oba prime minister oba kingi oba siwe kiri. Of course kisinziira ku constitution yammwe kyekola ki kyegamba. Nga Isirairi efugibwa prime minister naye balina president nabo wa ceremonial. Prime minister yaba
asalawo buli kimu. Yalina authority ne Ethiopia wezito bwe ziri. Edward Nobote kale eyo tuleme gendayo bamaliza nabo ne bakola ki anti sagala waliwo bwongo bw'abantu bambi obumu just mbadde ngezaako balaga nti era wano ekituufu kyo kiri totidde naye ekituufu kiri kyetugezaako okugjayo nti ababa mu buyinza so waliwo ensi ezimu ng'alina purezido ne prime minister naye nga prime minister yekamala byonna yayina obuyinza. Kaakati ekitututte eyo kulaba ensi zino baani ani azifuga. Sitaani yatwala mukama waffe Kristo Yesu n'amulaga nti zino ensi zonna n'ekitiibwa kyazo nze nfuga, nawe bw'onvunnamira nja kuwa. Bw'ona osomawo wansi ojja kulaba Yesu yamugamba vaawo naawe Sitaani. Kitegeeza akyafuga yeeruula era abakozesa byonna by'ayagala. Nga bwe tugenda okweyongera mu maleji ebatawaanya n'ebintu bingi nnyo ebitanyuma obulamu bw'omwana w'omuntu. Amateeka agakolebwa mu nsi oda zina gye ziva. Batula mu meeting. Oda zina gye ziva. Kaakati nga tutandise ekyo ekigambo kya maleji kankulaga akagundi kano. Ono omukyala bamuyita Alice Ann Bailey, wali omusomyeko wali omuwuliddeko? Yali mulokole nga bamuzaala Bungereza. Bamuyitaani? Alice Ann Bailey. Antono tutandise. Bamuyita Alice Ann Bailey. Yazaalibwa 16 ogw'omukaaga mu 1800 gye yali. Egundi eno okuleeta gundi zino ozimplementinga azireeta mu 1884. Zino baziyita Alice Bailey's 10-point plan for the destruction of Christianity, New World Order doctrine. Yazireta ne bwoba oyagala osogendako ku gundi ya UN osogifunako osogigira naye toyina buyinza bugijjako tosobola. Nze njikuwadde genda oginoonyeko UN weng'ogirina. Ife omwoyo mutukuvu atumanyi tulina okuwa abaana bekibyetaaga. Sabigage manya gange ne baana bwe banaye hagale azamigage manya gange tuli ne musumba Semuju Fred, musumba Fred ne Sister Prossy sicho sala kugira nnyo manya g'abantu bagamba yinga amuyise ddala. Sister Prossy atugezako kutema musingi okulaba nga tugenda okusomesa ekigambo kya marriage because senga mubuziza ekibuuzo n'agenderawo straight oyinza okubolekebwa nga gwe totegedde ng'okyalina akakola ki akawunkuna bakita kakunkuna akakunkuna so beera mugumiikiriza naye kyemmanyi nebino bye twogeddeko olwedde watandise dde ofunamu ekinyusi ku kiki tugenda oba ntwogerako. Nkujjukiza JS Medical Hub bo bajjanjaba tolwala n'ogaana okugenda mu ddwaliro ne weggalira mu nnyumba. Manyi munnange waliwo doctrines ezimu ezijja wano eziri mu Uganda muno bakanasooka nagiwulirako Kenya eyo omusajja natta abantu tebalina kulya mmere oba wabiwulirako mu kibira so tolwala ne weesibira mu nnyumba genda ofune ku bujjanjabi nga woosaba so genda ofune ku bujjanjabi nga woosaba because at the end of the day abasawo bagezaako naye awonya abeera mu JS akulinze onyinamu pressure sukaali gundi ulcers n'ebirala bingi mukubire okweza ennamba ojja kuba oyambibwa. Then deny events zeye wakutimba oba olinayo omukolo munoonyeko okulaba nga omukolo gwo gutimbibwa bulungi gube nga gulabika bulungi gukuweesa ekitiibwa abantu we bajja mumanyi okwekubaza selfie muzeekube nga zinyuma naye otuuka ku mukolo mulinga muze kusanyuka kino kiri eno nkubire deny events abatereeze. Kale obadde okyaŋŋamba ku simaba kino kuba kano kankutta omubabiro naye wonaakaleeterawo onobadde otugamba nti the 10 New World Order doctrine yawandiikibwa ddi omukyalo ono amateeka yagagira ddi? Mu 1800
884. Omukyalo ono yali Mungereza nga mulokole. Emmotoka ye n'agitomeza. Benkugambye nti olina okwegendereza gw'owulira yenna ng'akubagana n'ekigambo kya Katonda. Amala kuvuga mmotoka n'agitomeza.